twebaza bannayuganda okuva mu bitundu eby'enjawulo betukolaganye nabo mu bwasseruganda mu myaka 28 egyakayita. Okujjukira amatikkira okw'omwaka guno n'okufaananako okw'omwaka oguwedde, kutuukidde mu kiseera ng'obwakabaka ne Uganda yonna ziri mu kusoomoozebwa okw'amaanyi olw'akawuka akaleeta ekirwadde ekyalumima mawuggwe, COVID-19 asse abantu bangi nnyo era akyali wa bulabe nnyo. N'olwekyo nga tujjukira amatikkira ga Kabaka ku mwaka guno, tubakubiriza okumwetangira nga twambala obukookolo, nga tunaaba mu ngalo ne sabbuuni, nga twewa amabanga, nga tukozesa sanitizer, nga twewala emikolo egikuŋŋaanya abantu, nga tulya emmere ezimba omubiri, nga tukola dduyiro, nga twewala okwejjanjaba, nga tetugenze mu basawo, nga tugemebwa. Embeera gye tulimu nzibu nnyo eri abantu bangi nnyo. Alina ku mmere oba ku kasente adduukirira abalala nga bw'aba asobodde. Tusigale nga tuwuliziganya n'ab'enganda era n'ab'emikwano era tuzinganemu essuubi. Okusanyuka kizibu nnyo okugamba omuntu tosanyuka. Toyinza kubeera awo n'ogamba omuntu tosanyuka. Kale abantu abakoze bye bakoze bo ku lwabwe bayinza okuba balina bye bakoze, naye ffe ng'abatesitesi tetwakoze biyitirirwa. Era kino nze mpulidde kipya. Naye wali enkoni ku lubiri bo twakozeewo ebiraga essanyu, naye abantu tosobola kubaga nti temusanyuka. Naye tetwagala kukuŋŋaanya bantu mu mbeera eyinza kubasiiga kawuka kaleeta lumyema mawuggwe. Kye nnyinza okukugamba kubanga buli mbeera yonna ekuŋŋaanya abantu ereetawo akatyabaga k'okusiiga endwadde, nawo nga bwe mukuŋŋaanye. Nono nkulu nnyo mu matikkira, naye bw'ebanga eyinza okuleeta omutawana tugyewala. Omwaka oguwedde Kabaka teyakongojjebwa, ndese kyakulabirako. N'omwaka guno tajja kukongojjebwa kubanga okukongojja Kabaka kireeta abantu bangi nnyo. Amukongojja tabeera bw'omu, aba yeebunguluddwa ab'embogo bayitirivu n'abantu abalala. Kale ekyo emikolo egimu tujja kugibuuka olw'okwewala obulwadde. Kale ebisinga kaawo tujja bikutuusaako. Mawole gaffe gambooze n'agesiga, sigala nga weekomidde ku BBS telefoni.